Wama ali yona josinzi nukulaba. Zawezi da, nakuzomu zirizi dukumi na manana. Wawole naku musambu zoka. Saku kuru etuke. Unaku umuloko zirizi zari. Nakuzomu zingavidi mutano. Desa ya naku kumi na sato wa mwaka gugweko. Tontizo. Naku kumi na kari, naku kumi na sato wa mwaka gugweko. Ulabi ya karangao. Asatu mulu mu desa mbatuli na mirembe kuru sozi. Delta TV tukole. Bigi nakuwa live. Okuva ku saa mukaaga ez'emisana paka obudde okukya enkeera nga lumu. So tuyita mu kusaba, tugenda kubeera mu kusaba. N'ensonga eyo, atasobole okutuuka na mirembe ku lusozi gwe jangu wano, teekako Delta TV yo. Gula dikoda ya Azamu. Azamu dikoda ginoonye wona ogisanga ku 13 gyokka, ofunirako buli kimu ky'oyagala. Amawulire ag'ebweru, Al Jazeera, BBC, Smaya Vox, emizannyo, n'osangako, kuliko n'ebikonde, kuliko Delta TV na yuko eriku, wisa tunkaga munya. Na yuko eriku telefu. Sono nisonge yyo, gula dikuda ya Azamu, wana uoji sanze, wafune, wate wa sasule miezi satu, baku kutekia kebili ya welele. Kani miezi tano, weboji gase ugu, atandi kutandisi. Sono nisonge yyo, gula, mchisela chine cha festive season, wafuna dikuda yyo, na yyo vaila wakaba ganti, sima kaya tudewa, ye tulidewa ya labaka TV ke, mumirembe, ngatuhuli ya kuganti. Mwani, vama wano usumanya neiba, tuwa kuraka kwebaka. Delta TV, tukole. Ebintu bingi nnyo otege kooti ya golozo omwaka gugwako ombali ennaku ziri 13 ennaku 13 omulama guno tugulonze nga wali omukwano gwange aine ebintu bye yasettingamu okukola mwaka guno niya agenze omwaka gugwako alaba pote walonde ebirubirirwa byo byoga okukola mu mwaka guno tebigize desembe oweddeko atunula bubi yabironda bubi buzibu kibwe yasanga kati awo kikulu nnyo kyobolaba olunaku olwaleero n'olwokusatu olunaddako olwokusatu nga lumu tuyina okwogera ku kintu kusekukulu sigenda kukkiriza kubeerawo sekukulu nange kolo kusekukulu ngina kuzomweza 25 Temutanga, wanutemuja, tuli bulaga ku jogizi. Delta TV, egenda kugabula H-Kapu. Mbana mkisawa satu, bafune H-Kapu, ebijude obugule wa Christmas. None songeyo, kuja kuba kubisimu na ogeneri bulenga, na ogeneri bulaga we, itawe mchivuru. Ebibuzo wa kumpewo. Kwa hulu tugenda bibuza wali mu lwatu. Ngense ulida. Jenga tobuziza H-Kapu. Echarelo, bachibuziza deni, bachituwa. Wazi ngambayi zayo katonoto ni kaba wakati. Kakato waliyo mikwano janga abalokole. Waliyo abalokole be manyi. Ngabako wakuandika resolution. Zibatu wali nambole, zibatu wala kororo, zibatu wala wali na mirembe. Anti katibo, baba gamba ngamuandike. Yemwetaga mukama abikole umwaka guno. Mubitekeko n'ensigo. Nyo mwaka kugendo kukwako nga gamba nesina chenda, gamba nesina chenda. Kama namusaba nzimbe nyumba tezijizimbe. Tezijizimbe. Kama namusaba akalimu kaganyi. Kaka tugamba, olondo tye birubirwa by'omwaka, banga twagala okuzimba omujiji omupya, ogunaayiga, okulaba nti nno ebirubirirwa by'osettinga obifunamu. Mulimu. Omuntu yenna. Boba tofutadde birubirirwa byo birikiria mu Luganda kiki ekyo ebirambulukufu toifunamu tojja kutuuka gy'olaga omanyi abantu abasinga boogera nsobola okuteeka lwekirubirirwa ninjagala mwaka guno nzaala omwana why not also nakyo kibaamu why not oteekwa okuba bw'ogamba nti njagala okuzaala omwana ekisooka oteekwa oyimba kubanga olina kapasite ezaala Okuzala wagama kwendo. Okuzala wagama chidika kufa. Mimi mungu asobola. Katomuza kwa echenda mwe tano tajja kuzala. Biba bya muitako. Biba bya kuitako. Obo oli mwa myaka nga katugambe munana tajja kuzala. Kato ine bintu byogera. Yewo gambo oyagala kuzala. Oyina n'okubuuza ekibuuzo. Nyina gwe nazaala mu. Nga musajja nga mukazi. Kubanga tebakoze kunonyereza kumala
kubobe nyini nebibeto olode bwinatandi kokunonyeza nafuna omuntu obana ataniko kubiza onebuze nyinawe zizala nyinawe zinagira mudwairo omukazi zanabiracha nyinawe namusuza yunambi ebuze omuntu kumwe kale onyinza okubaka tugambe toyina mchara kugenda kuzalamu nononya munonya mchara no gamba kati nyiro kuzala mu mchara bate okusika omuchara gwenjagara nyina kwambala antya nyina kwe positioning irawa because bwemba njagala omuchara atali nyo kwe gamba mukalubu nyo sire kwe nyino kukolere nyo mwino nintandiko kutu hey. Bwemba njagala omuchara oba sire kwe nyino kutandikwa okunywera soda mwisheraton nyino bwemba njagala omuchara alia wataka tonda nyinzo kuingira mukwaya ya chachi nge nina minembe kuchachi Oba positioning. It is not a matter of talking. Tamala kugera mbukati nonya birubirwa bwengama nti njagala mukyala. Ebirubirwa bimusoro kugana. Njagala kuzala. Ekyo kisoro kubawo by probability. Nene ngati njagala kuzala barongo mwaka guno. Kisoboka nacho kuba kirubirwa kyo muntu. Mpozi ngo uzala mbachala babili. you need to set realistic goals. Uloko yuna goals, zisoro tu kilizika. Kati mchifocho gama anti njaga laba longo. Osoburo gama njaga laba chala haba. Njaga laba haba. Umuaka guno. Eri specific, eri smart. Eri smart. Nola babantu haba singa. Bweba gamba, orondo tie birubi wabi omuaka. Awe wali echinyu si. Londe mina tukiri, ebisoro tukiri zika. O ino kusoka wetu nurire, nobu sobo zibu. Eme watu wa chogera ja business. Ne gaps zo ina. Ebintu ebi kusomo za biyo ya galo kutu ukako. Tolo onda, jirubirirwa, oruo kuba ochamuse. Oruo kuba bakuchamusiza. Omanyi wali abantu abagamba, emoto ka hiyo njikulabamu. Omusajja huyo nenga go ochamu kabuchi buchamusi oyino kutula hey. Ngamba ndi wano bintu chebikulu byenjagala okutuukako manya abantu abasinga ebirubirwa bibalema kubanga tebayina kirubirirwa kiwanvu tebezula aliya oyino kwene kirubirirwa kiri ekewala nebire byokumpi ati katobi gwira bugwi kati ogwo musomo mwabu nenyinza okugamba abantu abasinga abakwata ebirubi byabwe nga bikulu nnyo ene mabega mu bulamu bwabwe baba bamanyi lwaki kiki kyenjagala mu bulamu era tobola baluli nayogerako nengamba ndi bwobanga tomanyi kirubiri lwakyo oba tomanyi kyoyagala kutuukako mu bulamu oyina okusooka okwebuuza nti bwe mba nfudde nga ndi mu kofini biki byenjagala abantu banjogereko oleke ngo biwandise awo otandikirwa omuntu akata birubi byenjagala okukola bwe mba nfudde kati nga nze Paul ndi wano sigala uchano mu kofini njagala bye balina okunjogerako biki byenjagala abantu banjogereko mwoyina okujja ebirubirirwa byo mwenzi jye ebirubirirwa byo njokole otuukirize bye bali kwogerako ebirungi okitegeera kakati wali abantu nga tosobola kuzuula birubirirwa byo imagine ofudde ng'oyagamba omusajja ono abadde mulungi omukyalo ono abadde akola bw'ati omukyalo ono abadde ayagala abaana omukyalo ono abadde atya katonda omwo mwofubutula ebirubirirwa byo omusajja ono abadde bizinesimaani bwoba oyagala bakwogereku nti owadde muyambi owadde mulungi owadde mukkiriza owadde musajja mukozi therefore kola byowulira byoyagala bakwogereko ng'oli mu ntaana bikolerere bitandike kati kati omuntu ng'atya okulonda ebirubirirwa bye bwatu olina birubirirwa byo eyo ye foundation byoyinza okukolebwako kakati ate kati awo levo gye tuliko eyo levo nene kubanga nyinza okugamba njagala banjogereko ng'omusajja asinze okusomesa abantu okuva mu bwavu okugenda ku levu endala kati eyo bigger goal kakati mweyo nyina ogibreakinga down kati netandika okugamba kiki kyenyinza okukola okulaba nga nfitinga mweyo
nengamba omwaka guno nyino kuandika yo obutabo omwaka guno nyino kola yo conference omwaka guno nyino kola yo program bweziti olozimba kirye kinene zimba kirye kinene ne yata abantu abasinga tebayina binene kachiringa enjala bwe kuluma nokamba kantani ko kulima nolimo obumonde bwa myezi ejo kozi wagambe yo ya project ate project china ndi jokola no to satisfy it baldeo tipeo waga project wajiita otie project ah ayo bogwira bugwizi project is a set of activity obo ate project yo ji planninga kiro cho kunye kitomere to ne kitomera njale kuruma enja amatabagaze era ye kuvezawo amatabagaze no dukawo amatabagaze lotandiko kusime trenches trenches nenga ate singa wakirengera wala wandi simye trenches amatabane gatajja gatajira ndala therefore fetu gamba okulonda ebirubirwa byomwaka oyino kutandika okwebuza mfitinga ntya what is to fit njya ntya mubirubirwa byange ebinene omanya abantu abamu nagamba era nkiddamu tibamanyi kye baagala mmaaso era nagamba nti kobuuza omuntu n'omugamba gwe mu myaka etaano olaba ki nagamba bwe naapa omanyi oyo alaba kufa oba katonda yamanyi nsobola okulonda ekirubirirwa kyange ne ngamba nti naye mutuufu omwaka guno omwaka ogujja nange nombye ebyobufuzi njagala nawe omwaka ogujja myaka 2 mugumu ogutuuke nga nze president kozi yonna kulonda ebituukirizika byosobola nti nno njagala kuyingira byabufuzi nga tobeerangako moneta tobeerangako ROC naye oyagala kufuuka president that is not realistic president alina okuba nga aliko class monitor oteekwa okuba nga oyiseeko mu kyano ez'obukulembeze for example ogamba omwaka ogujja njagala kuyingira byabufuzi level ki kiringa bw'ogamba njagala kugula nnyonyi nga togulanga na ggaali tandikira ku ggaali gy'osobola ofuna experience teweewanika teriyayinenyonyi nga tavuga ku ggaali nga teyalina kapasite egula ggaali yagirino nagiyitako bisi ugiyitako omukozi kati tosobola kankubuulire tosobola gula motoka nga tewalina kapasite egula ggaali na pikipiki kati nze nagulako ku ggaali naye saagivuga nezigabira pikipiki pikipiki nagigula naye nze sibuga pikipiki because I have phobia ensisi otya nyina mukwano gwange nali nsomera ebweru n'akwata yamaha n'agivuga ku highway myaka 3 mweri nembalula n'afiirawo mu seconds nofuna engamba baba ebintu ebiri awo nga mutwe gwange ye protector kati siagala nnyo pikipiki kati emmotoka njagala era njivuga ni ate nyina ne motoka levo zenjagala kakati olaba ntandika ku levo achievable goals ate ekisesa mukulonda ebirubirirwa kasitoyita ku kimu ogenda kuki kukirala naye bwe weteeka ku kinene ky'otanatuukako bw'oyabika ogwamu bugwe ekyo si kututiisa ate kutiisa ki mitendera oyagala omukyala sire queen omulumbi agambye toli standard zange tolina mmotoka ojja kutandika obati obulamu bwo bwonna naye tandika kuwa levo eya wansi otandika okubeera smart okulaakulana oyingire levo ojja genda okulaba ng'omanyiira ng'otuuse w'ojja naye bwe weteeka onaalumba ennyo wagwoja kugamba noonya banno ate oli bagamba noonya banno aba akusse self esteem teriyo kintu kitta kulonda birubirirwa ng'okuggwaamu okumalamu amaanyi noobeera nga tewekkiririza abantu abasinga mu nsi muno balemeddwa okukulaakulana kubanga tebekkiririzaamu oba kubanga baliwo aba abaterebula tokkirizanga muntu kuterebula actually gwe weterebula gwe wennyini kati never allow someone okugamba mukulu kini ebyagunzitobisobola life is about continuous improvement bakati look at his excellence president Museveni bagamba bwe yesimbawo 1980 yafuna akalulu kenkanawo kalikamu
On ne peut pas. Ne bagamba one day. Oba kuchifirira katuchifirire. Time will tell. Kasitoba nga ekintu okiwulira. Ne bantu ne boyogera ne bagamba ebyogera tebirimu. Kiriza obabulire kyoyagala wekiririzemu. Ne botekiririzamu tojja kulonda birubirirwa byo bitufu. Waliwo omuntu gonje okwebuza ko nti goni mbulira ko nkole kiwanga. No, ne birubirwa no banga. Bona bona abichegeka. Niwe buza kuku munoti, mbulida kukule chunga. Haa, teri muntu akubulida na yo muntu ainzo kuyambako, ye muntu akumanyi. Magamba bwe nkutunulira mukulu chini, oba Jeneti, oba gwe mukulu Mukasa, oba Mr. Okero, bwe nkutunulira, ndabo ina chino, na chino, na chino. So, osobola kukula chino? So, osobola kuloleza mulevezo. So, si muntu kugamba, ngwengeri jenkulabamu, gendo olime vanira. Teli yo aina kusetingira bidubirwa because ebirubirirwa ebyomutawana biyingira mu mutima ne bikuwa obuswandi olino kwa gwe kenyini bivudde mu gwe biva mu mutima ne bikirizibwa mu kunoganya ku mutwe obuswandi fashion no bitamira bwenge no bitamira bwenge nga bwo kirowozako olabuka kino kangende nchikole kino kangende nchikole naye bwe baba bakigambye bugambi buli ro hitinga okaguni yampa bya kati olaba bwe wantomesa. Wa mkwe jusa. Elanze chovola ba se jusa. Ale wali yo msajyo yo. Yega ya bula. Yega ya jeno, bula. Jeno se jusa. Uwa buli da wa. Jeno David se jusa. Oyo mkulu se jusa. Teye jusa. Yete ye jusa. Atena nino uze linya ya kusaga. Bangambe linya ya liwandi isa kati ya tetu cha mwita di reforma. Teka biyali mwipa kachila. Tewe jusa. Hey. Kama mbaya mbaya uwe mba urundi. Toko ze nunga manze sejusa. Ate nebuogwa. Tewali mutawana. Goa chesalida wo. Goa chesalida wo. Ero higa. Ero inala makubo gwenzo katika ingode wenti. Wanunawade woka no. No chitandika kubuto. No chitandika kubuto. Atawo ofuna manji mapia. Wabila ngomu wanumutata niko kutambula. Buagwa. Asituka unayesi mula keta kabuwa. Adela ifu weto. Nadamu na harumba. Tuino kuchikiriza. Mu Uganda ne mu Afrika tujagwa nnyo tuyimuke tugwenyo tuyimuke tuino okwekiririza mu wali abagamba temusobola kino temusobola kino buli kintu kyonna ekiva ebweru tukisobola kaka nabaddawo ne tunulirako ku internet awo manya abachina kye bakoze bakozeeyo etaleringa mu mwezi. Iyo wabwe yaka. Iyo ngabaji wanika wabwemu. Iyo wakuli do mwezi kwa. Nekuba Kampala. Ne yakira Kampala yon. Iyo wakuzi mwezi kwa. Babu kolo. Kwa wakala wakuli yu mwezi. Kwa yakiri wabwe. Ogwa akai. Iyo wabwe bo. Mchibuka chabwe. Beijinga yake pakalasi. Iyo. Katole babantu. Babanga obongo wabwe bukola. Bino mwezi bwe buza buza. Tisimaya kubuze. Kute wakala kumanya. Wajia kwa teguli yyo. Itala ya fejiri yaka. Ekuba Kampala yon na nejimulisa. So, bwapa tutegeke birubirwa. So, tuna kutunulira bintu ebyetusobola okukola, tetutya abantu, bwoba weebuuza ku munno mwe nti akumanyi bulungi anakuwa ekituufu. So, si, owuliriza buwuliriza, owuliriza buwuliriza. Nagamba osobola okugwa wano na wano. N'ebirubirwa. Tusobola okukiteeka ng'amaka. Tusobola okukiteeka ng'amaka. N'omukyala tutudde, ne tugamba kati kitwagala tukole kino. Ne kino. Kati family nungi. Eteko okuba ne strong vision, strong goal. Emu. Kati nze waliyo we nagamba family ya nemba gamba. Njagala tubere, tetunatuka, one time we need to aspire to be the cleanest home. Area one. In the whole village. Ni watandika. Kino buzibu wa sekoko zitu jankara. Kati baba badeba yu malenga mba tuzidie. Kwa zo zino sa okuchankara nya watu ona. Ne o setting a goal. To have abana abasomye atenga bampisa olabe ebintu ebyo waliye ebintu family no settingawo
ebintu ebirubirirwa nga bitaano nenga mbikiriziganyizaako tukole kino tutuuke ku kino nga bikwata mu famire nga famire yo kakati naawe ng'omuntu omukyala n'omwami osobola okukrietinga ebirubirirwa byo ebikuyamba otuukiriza biri ebinene ebifiitinga ebijja mu biri ebinene ebiroba Ebulira bannange oluganda lwo. Sebijja. Ebikwata mubiri. Joko mubikwatamu ng'ogenda wakulu. Otusa kiri. Kakati ogenda okulaba omwami oyinza okubeera n'ebirubirirwa ebiri financial. Kati nze mbeera n'ebirubirirwa ebyenfuna. Ne mbeera n'ebirubirirwa ebiyamba famire yange. Ne mbeera n'ebirubirirwa ebitya Katonda. Ne mbeera n'ebirubirirwa ebikuuma obulamu bwange my health. Kati every year bankole ekintu ekyo kati ate kikwewuunyisa dumu nja kuso katulacho nsekeze oyogere kusa famire nendowooza buli ngamba nsobola okusettinga ekirubirirwa kyaffe nga famire nga kyakwekebeza akawuka ka mukenenya banemwekebeza akawuka ka mukenenya muve mu muzannyo si byakuseka akawuka ka mukenenya wakati mukulafubanira obulamu buno okubutuusa gye tubutwala tutakaba neesa neggulo tukola buli kimu sente tuzaagala twagadde kino twagadde buli kimu tugaggawale tuzimbe ennyumba tukole ki akawuka ka mukenenya weekali kafiiriza ebyo byonna so nolwensonga eyo mwejjumbire okwekebeza akawuka ka mukenenya mulenga kiyinza okuba ekirubirirwa so tekirowa mu biri ebimpi ekirubirirwa kiyinza okugamba tukola tutya okwewala sirimu naye okwekebeza sirimu is an action ehookinga siula tugende gwe obude butuuse obude bugenze tusiule tugende tujja kuchongereza akawo ngalumu ogajjanu gatonyo tugenda kukusomesa amanyi agali mu kusettinga goals ebirubirirwa ebiyinza okutuusa uliriza ku buwanguzi kati no njogera wano abasinga okutula abalowooza nsaaga naye lumu mukulu kini na settinga goals ebirubirirwa amakumi abiri mu bibiri n'embifuna byonna omwaka ogwo ebirubirirwa amakumi abiri n'embifuna omwaka ogwo kwolwobyali maina oba byali meja mpako bisatu mpulire buliriza ekyo ngenda nabbi kuleetera mbi kusomere ebirubirirwa amakumi abiri byenaga binene n'obituukiriza omwaka ate nga natandika siina ssente the power of setting goals n'okuzigoberera tutandike omwaka gwamugundu era tugambye bwe tusomesa n'olwo ne mu January twagala okukola mental stamina ey'abantu bayingire mu mwaka omwaka guno agenda okuggwaako ng'omuntu atalina bizinesi ng'ofunye bizinesi omwaka ogujja tetwagala muntu yenna alaba puroguraamu yatotuuza bwongo nga tolina kyokola katukuwa amagezi tukuwe n'obusobozi si bya pasita ne si bya revulani si bya busa temubiteekamu bya ddiini kugamba nti tusabire ebyaffe mukama bino bya bikolwa mu bikolwa Delta TV tuyanze nyo tuyanzige ninze ebirubirirwa makumi aga abiri oba nze nabakira simoneti kale tuyanze ge Delta TV tukole programu totuza bwongo olwaliro mutukiriza tukifundikire wano tubalekere akazanyo ka Bushongo Liga The Lion Heart yebaana bakyankana balina ebintu byebaliko ne batanyumirwa bulungi abakalaba buli lunaku waliwo Mama Nalika oba erinnya yaani Mama Nalika waliwo mikwano gyange Kerani Keira Shiba bonna bali eyo wajjajja waabwe bali akasooli nnyonnyonyo bali mukasooli mubanekasooli mwegendereza omusujja musujja kale nabaera munne buli omu gyosinzira okutulaba abali Tanzania nga batulabira ku dikoda ya zaamu tumefulayi kuwawona Shamimu yagenze Zanzibar nakoma Marketing manager wa Airlines Uganda Airlines Mwami Nyazi leo omwogezi w'ekitongole ky'ebyennyonyi CIA wa Sentinel mukulu Sepuya Sepuya ng'obuze nnyo gira okomewo twogeremu ebintu bino tulabitambuza kale mutukize tukomye wano tuleke Bushongo Liga gene maaso gye byabadde mu byuma abakyala badde wano batutegekedde buli kimu niba tuteeka ku kameeza ka neighbor
Gloria ni Gloria. Yo msajja wa blender producer. Producer abadeke bimutute. Mulamu yaramuka. Nyabadeke imuntu ambuze mirimu akola mingi nyonyo. Kale. Akusala satu amaulide amasukuru mu bagaita masukuru musima ulide wamma. Amasukuru mugaja kusala satu ngamaze okulaba kazanyo song ligao. Mama nalika. Sawa sajja kabaka awangale.